Sijja kubinyumya byonna bye tuyisemu mu nseno. Tugenda kubinyumya byonna ebibadde mu lugendo lwaffe. Ebitunyize ne tutya nnyo ne tulowooza oluusi kyatuleseewo nsonga ni kumpi tuli bimugamba naye naseka. Tujja kubinyumya. Ennaku z'omwezi 29 ku Imperial Yard, n'ennaku z'omwezi 5 ku Freedom City. Naffe Basaba ne banyabo, biri abiri mu ebiri, The Heritage Ministries Assembly Day. Kati nno bakukyankalanya ekibuga mu Tujja Kubinyumya Live Concert, Nations 2 nambirira. Basokedde mu Kampala wakati ku Imperial Royal Hotel mu corporate dinner ngabiri muwendo gw'okutaano ku 7:00 zennyini ez'ekizungu okuyingira shillings 10,000 nga kuno kuliko okulya n'okunywa n'okunyumira omuziki gwonna olwonga 5:00 emmotoka zonna ziggwere ku Freedom City Anti-Family Show 12 jokka The Heritage Ministries bawerekeddwako Golden Gate Choir, Gabriel Ministries, Heaven Gates Choir, Hebrews Choir, Living Voices, Cosmo Light Crescendo, God Given Choir, Nenda na Nyinji, Bawagidwa, Tete Business Solutions, 77 Interior World, Hallmark Construction and Painting Company, City Sites Limited, Tabula Property Services, Seman Records, Bangafi Agroforestry, Winsor Day and Boarding Primary School, Ne Prime Radio.